mlenzi Eddie Kenzo asimbude linodogo oba atenga rema na makula mosanyufu vya nsuso tugenda kubatu vya kanya nina Rose ne Dadandre ebyabwe bitabuse bijuli demu mkwano gwange makomera atengo msajja mkuru Asani Nduga bwayimbe nyimba za rubale munanga abantu batabuse tugenda kubitunulero na kolwalero nechirode cha monkeypox munanga chigeze maso nokwegirisa mawanga agenja ulo tugenda kutandikira ono nakaloza corona ku mikwano cyange akagamba nti bwoba mukwano gwange nga wakera ku machano funa ekirozo cyo genda okubanga otandika o business munanga watandika n'ekirozo cyo gwenga ku muntu omu era mukwano gwange te wabawe ndoza yonna esobola kuba nti nate ekujja kumulamwa esobola kuba nti ate kulemesa kuba nti ozimba business eyo gye watandika mu bulamu bwo anobanga ate ojifula eyitutumu okusobola kuba nti mikwano gyange ekyo kye wali osuubira n'ekyo kye watandikawo munanga osobola okuba nti okyenyumirizaamu ssaako ne famire yo oba n'abantu bo bawangala mu mikwano gyange bwobanga walina kirowoozo kyakuba nti ogenda Bulaaya mukwano gwange vumiri ya toba genda maso n'okubanga osadaka kyonna ky'osobodde okuba nti otuukako osobola okuba nti okikolera ddala malidadi sana bwe tuba tuvuddekeeyo mu kalowoozo k'olunaku mbaza ow'omukyalo ono Karisita Karisimba munnange yajjukira olunaku lw'eggulo namubawaddeko ng'agenda maso n'okubanga ajaganya obanga akuza amazaalibwa ge mu ngeri ey'omugundu ennyo kamala yasobodde okuba nti nate akikwasaganya malidadi sana. Congratulations munnange Karitas Karisimba webale kuba nti ate okula bwe tuvakeeyo nga tuzzeko mu ngeri endala eno kusaidia National Unity Platform wali mwamuru district mikwano gyange amawulire manji nnyo gagenze nga gayiti mukakusaidi eyo wabula agabadde mu nkubo bagabadde kuyosha kwe kuba nti mikwano gyange amajenga kwotadde ne police bageze maso n'okubanga abeefuga zi polling station zisako n'okubanga munnange bagenda maso n'okubanga bawamba sako n'okubanga batokyalinga abantu abeerudde eyo wabula agava mu nkubo ku nsonga z'ebyokulonda bye side eyo munnange akalulu kakyagenda maso n'okubanga kale ebyalyebya abafutukira ddala mu kibiina kya National Unity Platform era nga agava mu nkubo bagamba nti mutabani wa Lokoli Jacob Olanya omugenzi munnange yandibanga essaawa ya kakati yagenda maso n'okubanga yehehe ebintu munnange abitwalaganya ege mawulire agava ku saidi eyo bwe tuba tuvuddeko ku saidi y'omwamuro district munnange ekirwadde ekigendera ddala maso n'okubanga kisenkenya ssaako n'okubanga kitabaala amawanga ag'enjawulo nga kw'otadde UAE ssaako ne Salvania nga kw'otadde ne n'amawanga amalala mangi nnyo nga kwe kuli ne Republic of manji nnyo ngera bw'obyekkanya mikwano gyange agageze maso n'okubanga geegirisa n'ekirwadde kino ekirwadde kigeze nga kisenkenya abantu ab'enjawulo mikwano gyange wabula nga kigambibwa wano mu mawanga ga Africa tekinnaba kubanga kigenda maso n'okubanga kituukawo wabula kyo kigenda maso n'okubanga kyeriisa enkuuli era nga bwe kiba kikukutteko mikwano gyange awo ssanyo obeere bulindaala so ng'ate n'abasawo bagenda maso n'okubanga bakola bulindaala bakola kabwefube okusobola okuba nti bazuula eddagala ly'ekirwadde ekyo bwe tuvaakeeyo mikwano gyange waliwo munnange ekifaananyi kino kyogenda maso n'okubanga wekkaanya ekifaananyi kino kya mukyala wabula nga mukwano gwange abantu basobodde okuba nti bavaayo ne bakiwandikako ebifaananyi bino wammanga oba ebigambo bino wammanga anti omukyala agenda maso n'okubanga yettika ensawo munnange etategeerekese oba yakawunga oba yakasuli oba yamwanyi wabula ng'ebigambo ebyateekeddwa ku mutwe gw'ekifaananyi kino bigamba anti bali bawoza Museveni tujje manju nate kamuloze kukyava oba kukirya emiryango akafaananyi kannyumidde nnyo konze mikwano gyange asinza kale kantyo kanka batuseeko musobole okuba nti nate mukaggwa ennyalwe bwe tuvaakeeyo mbazza ewa Asani Nduga omusajja mukulu ono bangi mumwe mumutegeerera ddala mu kikwatagana n'ennyimba z'obuwanga wawula bwe yabadde agenda mu maaso ne konsati y'emikwano gyange omusajja mukulu ono gwe wekkaanya
yagenze maso no kubanga akuba enyimba ze kinansi bwe yabadenga ali mu kivulu kye yabadde atongoza mikwano gyange ngagenda maso no kubanga performing wabula bwe yatandise okuba nti akuba enyimba za lubale munanga abantu lubale yagenze maso no kubanga asitukiramu bajjajja ne basobola okuba nti bakwata abantu ku mitwe saako n'okuba nti bagenda maso n'okubanga batabukira ddala okuva mu mbeera yehehe mikwano gyange munange lubale mugende kitono byebifubutuka ku sayidi eyo mikwano gyange ewa Asani Nduga tayimbe lubale yereka lutyo alerula bwe tuvaako eyo munanga mauli tuina maitirivu dala zensonga z'omukyala Nina Rose ne Daddy Andre ako kasmairo kali kada anti ng'omukwano gwekya tinka ng'omukwano munange hehehe byali byakabi nnyo saidi eyo wabula essaawa ya kakati munange bagenda maso n'okubanga beeyuzayuza nsonga ki jjukira Nina Rose yavaayo n'asuwe nga musajja mukulu amanyiddwa nga Daddy Andre okubanga yagula emmotoka munange ate oluvannyuma ekaadi n'atagiteeka mu mannya ge nga kigambi bwambu musajja mukono yagenda maso n'okubanga emmotoka agiguza ate omuntu omulala wabula ekyakoza amawuli onnaku olwaliro ku saidi y'omukyala ono munnange Daddy Andre yavuddeyo n'amugamba nti bwabanga tamusasudde obuwumbi oba miliyoni 12 munnange munnaku 9 ajja kubanga afacinga amateeka ajja kubanga hehehe ekkomera lya kumuli essaawa yonna nsonga za kuba nti munnange omukwano we guba guweddewo osobola okuba nti ogenda maso n'oloza ku bintu oba n'oloza ku bukambwe bw'omusota nsonga za Nina Rose na Daddy Andre bwe tuba tuvuddeko eyo mbaza ewa Edli Samsuza kana kambata munange musajja mukrono munange yabaza mikisa nsonga ki anti jukiro na kuregulo nageze maso n'okubanga mbautera nate akatambika musajja mukrono gageze maso n'okubanga anominating wali eri mu ggwanga lya Nigeria nsonga ki kigambibwa munange ba mu nominateze ku okuba nti agenda maso n'okubanga ali presenting eggwanga Uganda mu East African Community munange asobola okuba nti akikwasaganya ngagenda kubanga kopikinga n'abasajja bakulu omuli Diamond Platinum Zuchi Sako n'abalala still munnange tugenda kubanga twekkaanya mu kubanga tusimbudde concert egenda kubanga etambula makunale munnange Eddie Kenzo nga bw'omwekkaanya mu katambi agenda maso n'okubanga abasampolinga 1-2 Sako ne bumuzi obw'enjawulo munnange ku kiki ekigenda okubeera mu tusimbudde concert munnange ku biki ebigenda okubeera mu festivals sisobodde kuba nti mbibawa olwa copyright wabula munnange ensonga zifubutuka ku saidi eyo bwe tuba tuvuddeko eyo mbaza ew'omukyala Rema Namakula Rema Namakula ekyakoza amawulire ku saidi ye kigambibwa omukyala ono kakya kye asumulule oluyimba olupya era nga luzze nga lutambulira ku social media olunaku lw'eggulo ssaako ne ku status z'abantu eziwererako ddala wabula mikwano gyange omukyala yavuddeyo n'agamba munnange newankubadde oluyimba yakakya gyalute wabula lupafomingira ddala bulungi era nga lutambula bulungi newankubadde mu kusooka lwabadde luganye wabula nate ssaawa zino munnange lukikolera ddala yagambye rufuse it is number one already era ng'agamba wow forever grateful mwebale kusabula munnange ensonga za mukyala Rema Namakula yadduse wali eri mubadde balabi balungi temujjanga okwo mwera saba mugende maso n'okusubscribinga ku channel yaffe kulwamawulire amatu mwebale nnyo mwebalire ddala.